Kasala becha mwishidula tulimuna kunkulu twazitandiseda omwaka guno tegubadde mwangu naye era mukama katonda amaze nagutuyisaamu yonna gyoli mukwano gwange nange kansookenga teddoboozi lyange kulya balala saimu bwe ddasibye ku TV ayagaliza abantu omwaka nange mbagaliza omwaka omulungi buli muntu yenna gyoli bantu bangi buli omu agenda gujaguza sekukulu buli omu agenda gujaguza lulwe okusinziira embeera gyalimu oba nawawe musanze naye tukuleteddeko abantu ab'enjawulo batyo bagenda okujaguza musekukulu ne ba fans baabwe. Nze Judith Kawesi ku podium kooli, Dina Simo omunene w'omukibuga mwannyinaze sekukulu nga sinaba kukola kintu kirala kyonna. Ogenda girira wa, ogenda kwefumbira, bagenda kufumbira, twafunye yanafumba sekukulu oba ogenda wa mama Hajati. Ngenda kujefumbira kimula mpadde nyama. Kilo meka? Kilo 5. Ebizo byenzu abadde yomukwa soso kunkubagizo manyo nakolwa lero. Nkoze rose. Nkoze rose. Naye tojogero musajja aba musajja. Kitofu naye jogero. Omusajja aba musajja Saimo. Ato yogera jireke. Omusajja aba musajja. Waliwa kusindikile sente kusimu nga sizizo. Na ategera nti sizizo na kube simu. Waki ntola ko. Neto tuwali ya dala. Ne kampuni za masimu. Nisima nye. Man. Kale. Baleke tona agenda chikola ko. Tona jia chikola kecho. Hey. Naye kimu ngani ngali muziki za bantu banda babuluji. Nabwe bito bitambula. Kale. Nayenga sekukuru. Ya soso kujituteka mu ngabazi na kachumbali challenge ne munne. Echo mukazi yena bwabera mu love. Ebyo byafuna. Ndi kola ndi. Mtu bikola na isi vya public. Chitufu, kare chuchu. Si vya public. Mwana wa Juliana. Mwana wa Juliana. Nakulanga mitoke vye kawanda. Ile kanawe mwana achali. Mtu kwa mtu nulida chifana njibote na ye Juliana atewa. Mnafe na yotu wanisa nye mitima. Tuwele tumanyo mwana tunamulaba kufesi redu. Netula antie njindo ya mbo. Netula antie njindo. Saimonde kadi ya Krismasi. Na ye, Juliana yonge dokuteka wa ntukubu nkenke. Orelo walaze chifana nchio mwana we. Nga tukubu yenkona. Nomu gongo. Kakati simanya wabota ndiko fumi itiriza nti umwana tanatambula. Aba sale vigambo mugenda bisa la mutia. Umwana akula mangwa. Umwana akula. Na ye umwana yu mtu ni alimiezi nga msambu mkaga. Yeyo stage. Jishu sika jejo. Miezi musambu mkaga. Kwa kami ya mune bizaru zinda mbuyandi manga. Bizaru ya chini mbwani da. Michelle akuze. Michelle akuze. Michelle akuze. Michelle akuze. Kim, soko tulagu kuchifana nchia bizaru zinda. I mean yani Juliana. Waliwone, waliwone olubuto olwa tundulwa. Saru tegera. Olwa, olwa wananga. Sige, ngena muku gamanga tuvude ku kamera na yo mwana inenge nije ya kwate chikwanso na atundula bwati. Nga chali chila wikila dalabu echiti. Nga lulu lundewe mtu gambo lwa Rema. Rema tali. Ya chifuna na jo. Tasawala kufuna chikwanso. Rema te chikwanso. Rema chikwanso ataba achagazachi. Na kari. Yenga. Chejo mwendaba selebu ya tuve mkolo kutuga wa Merry Christmas and Happy New Year. Ba yone choko la. Tuma jife nate embele wa dembi. Na hati mafani wa mwembele wa dembi nyo nyo. Waluwa babikoze. Nga. Koko figa babikoze. Asibyo kuchalo. Erie kau kujabera. Naba wangizibenga. Yes. Koko finger abikoze. Fefe bus bigai. Beba mkupa vudeo. Bigai achikoze. Bigai ni wanachikola kuburu na kuregulu na wadine guni. Ndonizera. Ndonizera ine mikoro. Yete jata nisebe. Ina haji. Hapa kuja bathi da ina haji. Wanji? Waji ageno muu. Na yetu anisera anjirida. Ateto chisusa. Leka na we. Kutu na wane kwa kusetini ya mwumi. Ebi ya dala mwalali. Mpa koko finger wangenga alieri. Mpa ina koko finger nenguni. Mwuri mwako wabuli unakulukulu. Aina charity jako lwa kugenda mwa wabana. Bata ina mwasirizi. Wabana wali mumbere mbi watu. This time ya liya ngamba kagenda kuchikola. Ok. Sima nyue ya mande. Katsoka tufune koko finger. Big eye. This is one shit from Boombak. Woo woo. Yeah yeah yeah. Hey, clear. Hey, Papa. Hey,
Hello, Christmas Eve. Yes, sir. Vibrator dance. Vibrator dance. Coco finger weber of Timago Mugabe, watch a year watch, cause then I ain't get you to the yo big eye. It is a dinner, it didn't get it. Wala. Abantu kati Christmas tangambo mukuru akutwala mukyalo koko wawo mu bakade bya Christmas muge mukore mirimu mwambale bigoye biwanvu genda ku hotel wakwoti nanti ari tuba tugenze mba nazala nazala bani abana baba balete demo leke kuba kwesa mirimu naye ngwe nazalo manyi otadde ko olwala ne batandiko kugeya yeba nango ya fumbo oyo mwana watu tamusanja loyo waliwo basayimo bansaba mulundi gumukuru Christmas leo yatusaze amba kile baje batadde namu oluimba kwaye imba ya imba jisose mu maso kale nayenga munanga bantu banje bagezeza ko kusindika obaka eri abantu bawe bebagala eranga mmane mwe muri big eye fefebusi bagezeza ko kuberanga abafanzi babwe babala ko mukwano gwe balina je bali yose A Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year, yo. Style to Uganda Wange. What's up, everybody? Amanya Vampise Easy, the one lyrical Gino. Yo, Avalavi Vapke de TV Vampise Fefe Bussi Wobo Yagalankuera. Yo, yes, a big eye, Star Boss. Baba Gizibanga, when Navali, Yagalambaga is a Sekukuru and Nunji, no more Pomuja, Guerequa, Mirembe, Baganda Wange, to Verene Mirembe, to Verene Chisatuaga is a Shegera. Coffee Diwali, keep social distance, face mask. And sanitize baganda bange chirwade je chiri cha dala nenga tichibagana kutumbiza sound straight up mbagaliza mazali kwa ga Yesu amalunji Christmas Day and a Happy New Year Bukede TV me representing yamani mwekume tuwekume omutonza tukume tuwebedede mpa mwena mwena wana Uganda na avali ebunaira na avali wa mwena mwena mbagaza Christmas nunji no mwaka oguja ogwe mirembe mbagala nyo big eye Star Boss big music you know what it is fire action rara boom Star Boss. Kale, nenga mkwano gwange Christmas bowe batwe bakikoze Christmas eno tugezezaako okunoonya ko ku bantu abenjawulo omwaka guno 2022 tukimanyi fenna tegubadde mwangu buli muntu yenna tugumaliza tuguyita 2022 mu Luganda olutuufu si buli omu abantu abamubagagawadde Herobo kaba kabira kaba ngoliwe kaweka. Omwaka guno abantu begusinze okunyiga bambi abasinga bafiridwa kabagalwa babwe nga nange mwe muli wenna firwa mama wange RIP na yate muganda wange Leila Kayondo omwaka guno gumisiza bubi nnyo afiridwa mamiwe afiridwa mudadiwe afiridwa mu ex boyfriend we afiridwa mu brother we kwegamba abantu abensonga bola bila dalanti bambi yeta gokuberanga
yetaga ko timu mugamba nti kijja kusoboka naye leera bwe tunyumizaamu naye tumunonyeza nti mugamba oliotya munnange Christmas bikinagamba nkyali mugumu Judy nkyali mugumu era bawagizi bange Simon tebeera liikirira ndi mukazi mugumu nnyo era nga mwaka 2022 mugumu ate gwa mukama nsaba gumpemu birungi byerere once your friend always your friend aji mbuga mukwatire yaka moto kakuzihama zo ine nyinjo zimuwe ojimuwe Okay soko tuwe kuleila kayondo yaman Christmas lunakulukulu nyo era baganda bange bonna bonna abakatoliki abakristayo abasilamu mbagaliza Christmas enunji wonaona wono njagala nja kuberawo kukebera ku gundi ombukinge zinja kuberawo uonjagalawo wengendo okubera gwoloza wesigenda kubera wengendo okubera well Christmas like ngaba Catholic njagala kusoka kukujukiza nga sinakuga manganze bwenjitegera Christmas abakatoliki bamanyi olunaku mo Yesu lwe yazalibwa naberawo ati yenaina na mutuwa sibwe kiri ne kati nze nga geto yoti olunaku nga Christmas nganze kitegeza lunaku lwa kusharinga lunaku lwa kudiza lunaku lwa kugabana kakatona akaliwo lunaku lwa kwera galavu lunaku temuli noma era nobada dugu tujja kuberawo Christmas wades jemu kasera nga kalimu yugu yugu obimanya ati betulimu up and down nenga mwana mwena mbagaliza Christmas enunji bageto yuti mwena ne banakaza debe gwanga mwana njagala nyo banakaza debe gwanga kubanga singa mama wange yakola chi abortion sale ba decommission so Christmas eno abagizi bo kicho bategekedde tukimanya tuli mu COVID kicho ogenda okola eno Christmas nja kuba mbali mwe mbagamba tini na chintegekedde abagizi bange mu COVID muno chengendo okola ngenda geza ku celebrating Christmas nga we mbadde celebrating mu myaka je mabega yes to have a day of COVID, then get on and celebrating a Christmas. I make sure I have lunch with my family, then get on and buy my shoes, then get on and nyimba. So, the chicken I cover that change, I will want to Christmas in a show. I will celebrate Christmas in a family and get on and buy my day. I come from a very big Muslim family, but still we celebrate Christmas because my mom initially wasn't a Muslim. She just converted because she got married to my dad. So, no, it's still tradition that a wife or the Tuliba Sidam, we still celebrate Christmas. We don't go to church, but we stay home, prepare a very big meal to form band, to sharing and even neighbor because it's Christmas. Yes. Nenga Christmas is a zinzijukira ezasing okuni mene nyonga chari moto. Tuwazu kanga wa tititwai tetugena nga kuchach na nga we cook a lot of food and then my mom would take a music in tuzina after lunch. Yeah. It would be out fina fina, we drink soda and dance around. So Christmas is a single kujukira nga chari moto and it's because of a lot of food that we used to eat. Rasha abantu bogera nnyo abantu be interviewing za benja olo bayogera nnyo ku chamele. Era nawe kyo yogedde. Mmere ya fuke mmere. Naze naturally ndi food njagala nye mmere. And I'm a very good cook because my mom taught me how to cook. Kati njagala nnyo kufumba, buli omwa yogera ku mmere, tukirize tugane ngo je continue omutonza abera azalidwa. Emmere ino verawo. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yeah? 2021 should be better, please. Bechicho basubiza 2021. 2021, I'm gonna come out as a strong woman. Binabi embadde mu losing a brother, losing a friend, losing a my dad. I'm so gonna come out a strong woman. I have a team, people that love me, Zimbaita Bakamino Festos. I'm in studio, so many songs, music, and hopefully, God willingly, a concert will be coming. Kali. Okay, yo Leila. Obadogamba? Leila, kuchoyo gede cho.
abantu mwenna batuyita okulya emmere ya Christmas oba emmere y'ennaku enkulu basically lunaku lwanja Christmas mukere mufumbe ku mmere togenda kutuyita otulisa emmere ku saa mwenda fabamu twamanyira okulya ku musanvu kiki obimanye ebyo bakuyisa okulya emmere kiki kyosinga okujjukira ku Christmas engaokyali mutyo Christmas ku mixinga soda bwe bakuwa omulane bampomulane bampomula nomuleka mu kitundu olinakuwako nono nakuwako kati nze ekyasinga ng'okunkaabya ku Christmas ngera sijagala nga bafumba emmere ne bajinyiga ngoloza bagenda kujjula ogenda olaba bagiziza ku kyoto n'ogamba bannange kati tunaalya ssaawa mmeka leira kayonoma kubuzakugamba otya tebalekujonajona nebantu bafi mwenamwenati Merry Christmas okuva ku Bukedde TV kitugamba podium nammwe mwebale kutuwagira era tubaagaliza ebirungiekinuma waliwo akalango kesitanawulirako kubantuwakamanyira kulusooko mwaka naye kacyaso boka biri abiri ngata gajudde bintu naye omwaka gulika aliwo omwaka gulika aliwo naye kati bakakubulerewa ne covid yennyini kasawe no kandi bade kavuga buli tv kuluso seka matta agabula byakunywa kale naye nga mbantu abagezaako okugabula Christmas eri bannaabwe bebagala ye mwe muline kojja kitonsa omwaka guno kojja kitonsa era bwe tutuula ne tubala abantu nkukutu ekyo sikimanyi leka kubyegaana tenga bwe wakola ne make up kitwa chonku vye msumali na matovu kwa aliana nchawa siku ya yanjula mbe kodje kosenga mberende wenye siku ya yanjulu kodje chitonsa mwaka guno sima mwaline mkakodje chitonsa mulo omugu atikwa guno mwaka kakati ino munange na yo mwaka guno kumberende mwangu ya yanjula kukutu kodje chogama ze sina kanzo nyuma kodje tumulinde mikola nza nalima nyinja na matovu naye munaye ebigambo babyajja bisategeerawo asimba matovu alaya abasajja tulimba okirabye okirabye naawe kojja sigeyagenda mwalaali naye ate nawe oli muzibu kuba oli mukwano gwa kosenga na matovu ate make up erigo wakola naye sayi mulwaki onkoberere guli mulimo guli mulimu ssebo omukolo guze nti wamma nze kenzo nze mukubagamba bagamba nti sayimo kyali wange kandi yajja wano sabagamba nti nze sirina gye ndaga sayimo guli mulimu ate leka kundabisa nnyo bannange bayinza okubanga bakikkaanya nako ompetedde muleero baaba naye ng'akojja kitonsa agabudde abakozi be Christmas naye toyagala kwogera ku bintu ebyo ebyo Grace Khan bannange alinga agamba nti Grace Khan tamumanyi ayimbye kuba y'omu ku bayimbi be mulo atakyali Grace Khan yafuna management takyayagala nakumanya kitonsa wama Grace Khan ate naku zino kikuba baby girl saba omwaka ogujja bwe wabaayo atulabango ga nti anze oyinza okuyita wano ku woofiisi oba okukuba akasimu okutwaliza awamu omwaka gubadde gutambula bulungi nnyo yadde tubaddemu n'ekirwadde kyajja ne tukikosaamu ate ne kigufuula omubi naye nze situnuulidde nnyo bintu birala nti oba tetufunye oba tetukoze eki era kampani bulijjo amagoba geekola sigeekoze omwaka guno naye nze kyensazeewo ne ŋŋamba abantu bange benkolagana nabo mu kampuni yaffe kambasanyuse neme kufaanana ng'ate abantu abala kuba nabo bategedde tewali ate nabatibekati bagende babbe bagende omukozi we wakitonsa yabbye ne bamukwata ng'anoonya nkoko yakulya lunaku lukulu so nze nenkikola bwentyo ne situnuulira nnyo magoba kampani geekoze nembawe nembaddiza akatonotono kensobola era njasaba ne kampuni endala eziri eyo budde bukyaliyo oli ne bw'oba omuwadde kiro y'omuceere mu ekola kinene nnyo tuzigabe tubaweeka akatono ketuyina ate gwe oba oyinawo akatono notabakwata yina kiki kyobeera osuubi so nze bwentyo bwenkikoze lastikidi yalinamu obulwadde bwalimu musumbu wa muko taliwo mu ggwanga genda kuterezebwa muko naye nga nsha ekirwadde ekyo ekyamusumbu wa muko nemutwalako mujjanjaba so anakomawo wetwakomawe tugenda otutandikira kojja kitonsa kojja kitonsa finding omwana omuto mwana we mutabani we ye first born we by the way ye first born kojja kitonsa kyetu ye munde ya mwana wa and Grace Khan ono gwe bagye yava Timbo wajali akamala n'okugulawo ennyumba emitiyana yakamala okujiyingira
Kati Chimba wa wetuba alaba gagabali mkampala. Abata vude yo kati saa wenu. Chimba wa kalinamu. Mwalali. Yesterday kalina. Chakumu zandijo. You're too good to kuzungi ya mbaga. No. Yesterday kalina wali erubaga. Kalina tuchitegeza mgozi. Sa imo cha yankugamba chalo chidamba. Gwenonya andijo. Chimba wateye ya chukuba nyo. Na inga muna abantu banji. Abata sivode kuma wano kubutake waka. Okulia Christmas na abantu bawe. Na inga atete chigana. Jali ya sobola kubanga sanyukira yo. Era na ye. Na jinyumira mungeri yenja ulo. Muna angene ratu habitade mkukunga. Tunetugenda paka South Africa. Mtu mani. Famana abe South Africa tu. Bategera podium. South Africa gundi ya tuse. Blabasi ya Medi Kingdom. Ah, otegede. Ya kutemu tiswana na etu. In fact, ya vade kondoza mupate ya DJ Sari. Yo group pate. Ngeyo. DJ Sari ya jikubye. DJ Sari ya chimaze. Tukolewe mti ya Uganda. Mamu angalokola we mti. Mkolewe mti. DJ Sari yo na masaka. Maxi Sari. Otegede. Yatika alonge mtu waringa vitetenganyo vitetenganya. Newe ya tuke South Africa yo mkwa promoter wa amanyi. DJ Sari. Waluono Sezana. Alima Wale. Zaina. Andi Zaina ye Sezana. Ye Sezana. Zaina Promotion. Era munanga abane yo Boba Chitandi said daya. Christmas bali mumudu. Bali mumudu. Nabogundi. Njiniza wabazi ganyi maina gundi. Doki tindale ya COVID. Wai wana kusatu ndoza. Na yoba wazi ganyi njiniza wete zibuka. Nalabia nga Medi Kingdom wako kovimia. Ako mao. Soko tuwe DJ Sari tumulabi. Ok. Maxi na sisi la South Africa na mvudeyo okwebaza president wafe in South Africa okubanga yatuterawe ingirije tuino kuyigirizamu abantu okubanga yatuyigiriza ingirije tuino kuyigirizamu abantu okwekuma coronavirus nga bajja mu kidongo zeni DJ atena ndi promoter ni South Africa kwasaganya mu industry ya entertainment banange fenu endongo tukubira dala muziki tukubira dala era kasente tukafunira dala coronavirus tatunyigiriza nnyo mbera eranga nebaliza dala okubanga nze ndi happy sijja balimba nenga mbadde nsaba omukulembeze waffe obabe kivunaanyizibwako e Uganda najagala yembera oba yengeri yemu jibaba tekawo okuyigiriza abakolomonta bannaffe ne badije bannaffe okutegeka endongo. Okay. Wane wafu kusana mbala wewe. Kukaimba kwa kenyini. Palaso ya Gambi. Ye muyimbi aliku kati. Si a trending. Ye muyimbi. Ye muyimbi. Ye watuchikiriza. Umumu inake nkokola. Okay. Aina hits satu sinyimba. He has 3 hits omwaka go. Okuvechilo muziki za. Maramoto. Watu kumalaka inani oyo. Aina kalimu kani wange. Akomerewe. Biyo na mwaka go. Walwa chibaza chitamblambo palaso wiza laika ya mwaka tapoko mgenzi. Which is okay. Palo factors remaining constant. Neye muyimbi omwaka. Kale. Banda fabali ya South Africa. Luda yo na tuba agaliza Christmas. Enoji. Tone tuwaso vende koma wano na ye estagambi. Bagena kubira wabu nawe. Tuwagaliza Christmas enunji. Owangi. Lydia Jasmine. Kabebi baby. Omwaka kuno chensingo mumanyako. Atusiza vifana nyi. Era yomu kubayimbi. Aba sinzo kutuwe vifana nyi. Every on point. Sama nye wa management ya tula. Na ima nyante vifana nyi. Babi kolede budget weti. Na ye buliru naku Lydia Jasmine. Ya ino kutuwa vifana nyi. Evi pia. Kiri zoba gana. Lydia Jasmine yono. Tumogila ko. Tumuteka mnamba meka. Mubayimbi. Abachala. Wetonde na abantu.
Ate rwaki. Nili ya Jasmine tanatoka kuwewa namba. O kakasa. Yale mera kwa puka mingi. Wetonde na vantu. Zenda bayi. Soka wetonde. Sinja kwetonda. Kale. Wama kimu netonde. Ono moya spicy Diana. Aa. Ono muteka kumeri bata. Ati waliwa lutalo liwa wakati wene Mary Butter. Bafashi. Ati Mary Butter aliye gata side zeri ne spice wa walanawa babili. Mwana waliwa kampu ezabu. Mary Butter aliye gata ne spice. Ba walane Lydia Jasmine. Ne Shiba. Ne Shiba. Mwana tola wane Mary Butter yafuna kwa wakanyama. Lydia Jasmine. Lydia Naba wanukanzaru wa ye mukono. Na yeza Lydia Naba wanukasumu linako buzibu ne lifana nyibye. Lydia Naba wanukazi. Oke doke na Facebook post. Kasta funa mane joholu gezi gezi. Na omu ogena kwa wanutize ngenda kugenda. Sima nye michi michi defamation. Kati muna ya wantua mune kati we don't want to waste our energies on stagnant people. Na ye Lydia Jasmine. Echimu sumbwa muyimbi wa amani. Echimu sumbwa. Kastari ya ula love. No muri chiriba chiri na yeno manager gwali na babi awula kubono te bawulanga ate Sharon o uno bawo Sharon o manager we oyo manager yakoli manga gundi afudde mugenza Ivan Semwanga na yeye asanyuka na yeye eh tomanya Ivan Semwanga mugenze mkama katonda mwecho mule chemirembe kugundi oyo o Sharon o eh chisukawo la yira oyo lidia jazimini oyo kali na yenga omwaka guno omwaka ogujja ye agutandise kati era aina charity ja tandise by the way akola nyo charity azikola nyo soko tuwe ku lidia naba wanuka naba wanuka naba wanuka naba wanuka gula oto sawa naba wanuka oyo yalinyo mkwano mkwano kwa thumbi gitare mkwano kwa kere kere katuwe naba wanuka campaign and initiated by myself, Lydia Jasmine. It is a campaign again of running for 5 years. Campaign Yavana, teenagers never use. Havana, teenagers, Havana, Governor, teenagers, they use Nazi. It is a campaign that's running for 5 years. Natula was in Ndowoza. It's a long story in background. Na hitu kati shop na yaga lukole echi intu sechikwata gana kubana echi intu echi dekwesho nga chikwata kubana kubanja gana nyaba na noku background ya ngenga mkula nari mwana mtu at 8 years nari mkuza abana by 8 years I was a kid raising kids I raised na raising abana batano mga mkula jagala nyaba na it's a long story tebyali vyangu nene bazamuka mantina ita mbintu because vyampa ukwagala ukwagazi wabana so this year nagamba njagala mpolewe chenja wabulamu wabana ningamba njagala kichibu shema ita salen vese ne mkwata kena naba niwa ita the logo Karen Hub in Uganda it is an NGO NGO bajita non-government organization bako labi ntunga bine labi ya charity so ningamba neta gayo ibana katinga abana bano bali na talent bayi baba kola nchi tubakwata netukwata omuntu abaina ko kunanyibwa netuogerezeganya netumanya cheche betaga netutukirira abantu betumanya basoro ba famu obuyambi nganza kya medize yes kubanga kati olwedde tulina ya abana betwafumiye wansi betugenda kutwala masomero basomero Lydia naba wanuka mwa imya basingo kuba abakabi no bulungi nokulabika bulungi nokumo mutindo nze Lydia sikulina ko tab wa maybe fananye tugenderawo ekimu bwe kigana ekirala tete kina kugana saimo tulabanga asigala trending wa the music yaganye ati wa bifananye mwaka kumwaka Merry Christmas to you all we love you so much stay safe kasalabe chamu chidula awagidwa